Okay, muri mutya mikono jange kansubire muri burungi. Ane abantu bakiki? Waro mwana mulenzi ono musajja mivule. Mwe mwamtuma erinnya sinze. Azajja mwamtuma musajja mivule sewe. Watu yo basajja mivule, ono bamtuma lya musajja mivule mukulu Gruneda. Gruneda ono ndugwa deusi. Anga sina genda bala 13 lwakasita banaye 11 ku fem nkuba ya ka concert abasama musembere mukule tebo zezo. Mwana mulenzi Gruneda nabade nnyo maulire enaku zino zonna. Since like 2 weeks back, ensonga z'okulya ebisiike zamuteeka nnyo mawulire. At the same time n'okwagala abakadde. Mbozi y'abakadde eno yesinza omutunda. Omulenzi ono yeeyita omutonti wa myaka 21 kwa 22. Ono agenze nnyo mawulire not because of music, but because of ensonga z'okuwa n'abakadde. Waliwo ekifaananyi ekyafulumye this week nga akutte Jasmine mu kiwato. Nga mukiraba nga amuwewetereza mpiks bategeddwa okuba nga babadde mbyabwe nga bali mu kusanyukamu nga bayimbi n'abayimbi abantu ne banguyanguya mangu abo bamanyi abantu betabiriisa abo ne bagamba yakuttekenza omuliiso era abalala nti ate kati munnange oluvannyuma okuba nga bagobye ku bakadde kati wasaze onoonyaba emyaka gyo era wagenze okulaba ngu oyina kukwata Jasmine okitegeera so ono ndugwa deusa omukulu Gruneda ye abantu balala kidodo bisomera mbaasa olw'ensonga musajja sharpshooter wasonga olugalo tosongawo kubanga wasonga abasongedde ddala kizibu okumulanga yeyisaayisa ku lujjalwa oba ku lubalama lwa mukyalawo nolowooza nti onoosigazaamu kati abasinga batandisedde okutiirirako Kenzo nti omusajja yandibanga yagala kukwata Kenzo muliiso nedda bambi nze I think these are artists abakola ebyabwe naye mwabeera ku Facebook bamukodomi baffe mugande mutuwa abantu batandisedde obbyangu yandira lwaki Jasmine ne Gruneda era lwaki kiri bwe kityo anyway tunabimanya muzo kwanga muri yao ngabadi bali ku fashion show bekwe kafanani muzo kwanga muri yao ngabadi bali mukwetegetegera kole collab je bujja masao they can make a perfect match yee ni wabate gachi batu musaba ko bwali wabuzi bo musaba Gruneda mubi ni kajazimi ni kachara karungi te wali songola cha ya chimugano ku musaba ko wa musaba nga ate chitagwa mugana yee ngali ya mugagenda ochitegera so chifanya cha chitunze nyo weekend yona ngabantu bateka ozi question marks nyinji nyo lwaki Gruneda ne Jasmine mu nsonga wali mu nsondo kitegera anayo yangu ya mune katubalinde munagenda okuwulira nti ate munange Gruneda ate binaalwa munange mumbirinde mujabira kale nze waso Emmanuel tusinza kwigana na lifestyle.